kyonna kimunyiiza. Ye mwennyini yalina okubwogerera. Allah subhanahu wa ta'ala yamuwa obubaka obwo nga ye mwennyini yalina okubwogerera. Bw'obubaka obwa Qur'an bubeerawo tebwogera, wabula omubaka nga ye muntu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ye mwogezi ayogera, ng'ayogera atunnyonnyola ebiri mu bubaka, obubaka buli obuli awo obusirise obutoogera. Naye nga buvunaanyizibwa bw'ono omubaka ayogera okutunnyonnyola ebigendererwa ebiri mu bubaka obutoogera. Tukakasa bulungi nnyo nti omubaka ono ayogera ma yanfiku anil hawa, talina kye yayatula ng'akyatula akijja ku kwagala kwe, wabula buli kyonna kyonna kye yayatula yali atuukiriza bubaka buli, obubaka obwali butoogera. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala amusasulemu bulungi era amuwe ebyengera, emikisa wamu n'emirembe. Ab'ebitiibwa abasomi baffe ab'olulango, tuli ba mukisa nnyo okubeera nga Allah tuwangaazizzaako ne tutuuka mu budde buno na zino aya nazo tuzongere ku ezo ze tubadde tujja tutunulako. Okuzzaako emabega katono nti essula gye tulimu bagiyita suratul Haqqa. Erinnya al-Haqqa nali bategeeza nga litegeeza nti ekintu ekikakata oba ekintu ekikakasa. Olunaku lw'enkomerero baluyita al-Haqqa kubanga Allah yajja alulanga ku mirembe gyonna gyonna egyasooka nti eriyo olunaku bannange, olwo olunaku lwakukakata era lwakubaawo. Ekirala yagenda ng'ayogera atugamba nti ebintu bino bigenda kubeera ku lunaku gundi, ebintu bino bigenda kubeera ku lunaku gundi. Olunaku lwe lutuuka byonna byonna bye yatugamba nti bijja kubeera ku lunaku olwo bigenda kukakata, binywere, bibeewo, bituukirire. Kati bwe tuba nga tuli mu ssuula eno, Allah subhanahu wa ta'ala atubuulira enzija y'abantu gye bagenda okujjamu ku lunaku olwo. Waliwo abagenda okujja nga bakwasibwa ekitabo omuwaawandiikwa emirimu gyabwe nga bakibakwasizza na mukono gwa ddyo. Abantu abo twabalaba nga tugamba nti ebyabwe bigenda kubeera birungi nnyo, kabonero akalaga nti bagenda kuba bawangudde. Ne tukwata ku bantu abagenda okujja nga bo bagenda kuweebwa ekitabo ky'emirimu gyabwe na mukono gwa kkono
akabonero akagenda okulaga nti abo baagwa balemererwa okutuukiriza obuvunaanyizibwa Allah bwe yabassaako. Era ne tutegeera bulungi nnyo ebigenda okubakolwako. Mu aya eno eya35 Allah subhanahu wa ta'ala atutegeeza nti falaisa lahu lyawma hahuna hamimun wala ta'amun illa min ghislin la yaakuluhu illa alkhafiun. Aya ezo zetugenda okutandika okutunulamu, aya zino zetugenda okutandika okutunulamu, era njagala tubeere beegendereza nnyo okumanya aya zino zitegeeza ki. Jjukira aya zino zigenza okujja nga Allah subhanahu wa ta'ala atutegeezezza ensonga bbiri ezigenda okuleesa abantu bano nga baweereddwa ekibonerezo eky'amaanyi ennyo bwe kityo, ekibonerezo ekyokubeera nga bagenda kubakaliga, bagenda kubasiba ku lujegere lwe twalabye nti nno dharuha obuwanvu obululiko 70 dhiraan, oluweereza ddala enzira nsanvu twazinnyonnyodde nga olujegere lugenda kuba luwanvu nnyo ddala, kubanga abamanyi batunnyonnyola nti buli yenna agenda okuyingizibwa omuliro bagenda kumuluteekako olujegere olwo nga balumuyingiriza mu kamwa lumufulumiremu eno ku mubwereere bwe bamusibe okwo abeerengwa enkejje gye bateeka ku luti ne bateekako n'endala. Omuntu yandibadde yeebuuza abantu abo okubawa ekibonerezo ekinene ennyo bwe kityo bagenda kuba nga baakola ki, bagenda kujja nga baakola ki? Aya zetuvaako Allah atunnyonnyodde nti amazambi oba ebyonoono by'abantu abo ebisingira ddala okubeera nga binene biri ebyonoono bibiri. Ebyonoono bibiri byebiri ku bantu abo. Allah atugambye nti innahu kana la yuminu billahi alazim, mazima ye omuntu ono okutuuka okubeera nga aweebwa ekibonerezo ekifaanana bwe kityo, la yuminu billahi alazim, yali bwe yabeereranga ku nsi yalinga la yuminu billahi alazim, nga takkiriza Allah ow'ekitiibwa, nga takkiririza ddala Allah ow'ekitiibwa, Allah omunene mu kitiibwa kye, yalinga tamukkiririza ddala. Kati ne tuba nga tuweebwa amagezi ffe abatuwo era abatunula era abalina obusobozi tubeere nga tukkiriza Allah. Nabagamba nti n'okukkiriza Allah, okugamba nti ddala mu butuufu oli mukkiriza wa Allah, kuzingiramu ebintu bino bina. Al-imaanu billahi yatadhammanu fiihi 4 ashiya. Okukkiriza Allah kuzingiramu ebintu bino bina. Bwe kibanga ekimu okyakisudde ebbali nga weekutteko ku bisatu oba nga weekutte ku ebibiri bikyakulemeredde, tonnaba kubeera ng'okkiriza Allah ow'ekitiibwa. Okukkiriza Allah ow'ekitiibwa kuzingiramu ebintu bino bina. Ekisooka al-imaanu bi annahu waahidun, kwe kukkiriza nti ali omu. Ekyokubiri al-imaanu bi wujudihi, okukkiriza nti oyomu waali, talina lwe yali abuzeewo okwo wadde akatono bwe kati. Ekyokusatu al-imaanu bi rububiyatihi, okukkiriza nti nno ye mutonzi eyatonda buli kyonna ky'omanyi nti nno weekiri, ky'olabako n'ekyotalabako naye ng'okakasa nti nno weebiri, please ye yabitonda.
ekyokuna al imaanu bi uluhiyatihi kwe kukkiriza nti nno yeyekka asinzibwa. bwe bibanga ebyo ebina bikyakugudde mu guluka tonnaba kubikwataganya bulungi, tonnaba kuba mukkiriza wa Allah. era ku lujegere luli olugenda okuteekebwako abantu abagenda okuyingizibwa omuliro gwagenda okubeera nambeemu, gwagenda okubeera omusaala. ekirala ezambi eryokubiri yetusaanidde okubeera nga twekyekinga tuleme kubeera abalikola, wala yahuddu ala taami lmiskiini. era omuntu abantu abo bagenda okubeera ku lujegero olwo ezambi eddala libagenda okubavunaana baalinga tebakubiriza ye mwennyini yagaana okukubiriza omwoyo gwe, wala gairahu wadde okukubiriza omulala atali ye kuki ala taami lmiskiini, ku kyokuliisa abeetaavu emmere. bannange tukubirizibwa okuliisa ku bantu abeetaavu emmere. muve ku kuliisa abantu abatalina bwetaavu okuba kweraga, ate jjukira nti nno nga ne beweeragiramu tebagenda kukusiima, kubanga obawa nga tebalina bwetaavu, naye muwe ku bantu abalina obwetaavu. okuwa omuntu alina obwetaavu ofunamu nnyo, ofuna omukwano gyali, ate Allah akusiima, ate empeera zo ziba zirinnya. era okumanya empeera ziba zirinnya, toteekeddwa na kubeera kwabo abagenda okuyingizibwa ku lujegere olwogerwako. ab'ebitiibwa bwe tumaliriza okufuna aya ezo, Allah subhanahu wa ta'ala atugamba nti omuntu bw'atyo tateekeddwa kuba na bintu bino bibiri. tagenda kuba na bintu bino bibiri ku lunaku lwa nkomerero. aya ziizino ze zibituwa. Allah subhanahu wa ta'ala agambye falaisa lahu lyawma hahuna hamimun, falaisa lahu lyawma hahuna hamimun. tagenda kuba omuntu oyo talina olwaleero kyayise alyawma, olunaku lwayise olwaleero alutaddeko alifu wallaamu, olunaku luno alutaddeko alifu wallaamu, ate alifu wallaamu eno tufiidu l ahadiya, aba ategeeza olunaku lwayogerako lwero lwennyini lwabadde ajja atambuliramu nga lwe lunaku lw'enkomerero. olwo lwennyini olunaku lwabadde ajja atambuliramu, Allah agamba nti kwolwo olunaku lw'enkomerero laisa lahu lyawma, tagenda kuba omuntu oyo tagenda kuba na lunaku, tagenda kuba ku lunaku olwo, tagenda kuba naki, tagenda kuba na hamimun. gwe bayise hamimun ye omuntu gwe bakkaanya naye nga wa mukwano, omukwano gwe tusobola okugamba nti nno gubasaza mu kabu. bw'oba n'omukwano gwo nga tewaliiwo na kantu katono koyinza mulyako, wabula buli koofuna wadde katono katya mukagabana naye, oyo wa mukwano, oyo abeera wa mukwano, ow'omukwano abeera first class. Allah subhanahu wa ta'ala agambye nti kwolwo ku lunaku olwo tagenda kuba na mukwano gwa omukwano ogw'omunda. omukwano ogw'omunda gwe bayita hamimu, nti gundi mukwano gwange wa mukwano gwa munda nnyo. omukwano ogw'omunda yoyo mukwano gwo gw'oyinza okubulira ekikuliko nga kyankiso nnyo, nga kikulina mu buziizi. ne bwe kiba nga kikuli mu buziizi, mukwano gwo osobola omugambako nti nno kaakano nina wano akantu. ku lunaku olwo olw'enkomerero
tagenda kubeera na mukwano gwonna gutuuka ku ddaala eryo. Lwaki? Kubanga luno lunaku lwa firaaru, lunaku lwa kuddukaŋŋana. Teriiyo kariibun, teriiyo wa luganda lwo agenda kulaba kaasembere gy'oli, ate era naawe tolinamu wa luganda lwo gw'ogenda kulaba kwosembere gy'ali. Tugenda kubeera nga tuddukaŋŋana. Teriiyo muzadde agenda kulaba ku mwana we asembere eri omwana we, nabwe kityo omwana talina ngeri gy'agenda kulabamu kulaba muzadde we asembere eri muzadde we. Lunaku lwa kuddukaŋŋana. Kati olwo olunaku lugenda kubeera luzibu nnyo, terugenda kubeerako na mukwano gwonna gw'oyinza kugamba nti ono mukwano gwange wakulusegere. Aya egambye falaisa lahu lyawma, tagenda kuba ku lunaku olwo olwogerwako olunaku lw'enkomerero, tagenda kuba omuntu ono bw'ati, tagenda kuba na hamimun, na wa mukwano gwe gw'oyinza kugamba nti nno nina mukwano gwange nfiira bulago. Ogwo omukwano tegugenda kubaawo. Kati olunaku olutagenda kubeerako mukwano, olunaku olutagenda kubeerako mukwano, please temuddira mikwano gyammwe gino gye musanga ku nsi nga mwamera dda n'amannyo, mubalabye bukulu, ne beekiika mu kukolako kw'oyinza okukola okunyiriza ebyo ebigenda okubeera ku lunaku lw'enkomerero. Oluusi ab'emikwano bano be tufuna emikwano emikyamu, emikwano emibi, gigenda ne gyekiika mu mirimu gyo egyali kugasiza ku lunaku lw'enkomerero, n'otagikola kubanga mukwano gwo waali, n'otagikola kubanga mukwano gwo ajja kuje tabyagala, n'otabikola kubanga mukwano gwo yeekiiseewo. Kati mbagamba nti nno falaisa lahu lyawma, ku lunaku olwo olwogerwako olunaku lw'enkomerero, omuntu ono bw'ati tagenda kubeera hauna hamimu, tagenda kuba na mukwano gwe nfiira bulago. Kabeere mukwano ng'omukwano gwa baluganda gw'abantu ab'oluganda olukuli okumpi, kagubeere mukwano nga mukwano gwa mirimu, kagubeere mukwano nga mukwano gwa kiraabu, mwina kiraabu emu. Ebyo byonna ku lunaku lw'enkomerero tebigenda kubaawo. Kale kakibeere kika okumanya ng'omuntu agenda kubeera nga agenda kuba muzibu nnyo ku olwo. Mu aya endala Allah atunnyonnyola nti yafirru lmaru min akhihi, omuntu agenda kudduka muganda we, tagenda kukoma ku muganda we yekka, wa ummihi wa abihi, agenda kudduka maama we adduke ne taata we. Si ebyo byokka, wa swahibatihi wa banihi, agenda kudduka mukyala we atuuke n'okudduka mutabani we. Embeera egenda okuddusa abantu abo abataano, ate nga buli yenna abeerako ne byakola byonna alowooza nti ayagala kutegekera bantu baabo bataano, kubanga bamukwatako nnyo, bamulinako nnyo akakwata. Naye Allah subhanahu wa ta'ala agobye omukwano, agobedde ddala ku muntu ono, tagenda kubeera na mukwano gutuukaawo. Allah subhanahu wa ta'ala ekirala kyaganye ku muntu ono, agambye nti nno wala ta'amun illa min ghislin. Aya eno tugenda kugikwataganya emirundi ebiri, okugijjayo obulungi. Tugenda kusooka tugivuunule omulundi ogusooka, ate tumale tugiddemu omulundi enzivuunula ey'okubiri.
Allah bw'agamba nti wala ta'amun, ate omuntu ono tagenda kufuna mukisa gwonna wakuba nakakulya konna. Wala ta'amun, tagenda kuba nakakulya konna kayisa mu kamwa. Bw'oba otunuulidde aya eno ereese ekigambo ta'amun nga tekireese kirina kira, ekireese tekirina alifu wallaamu. Ate bulijjo bwe bagaanira, bulijjo omwogezi wagaanira munnakira, wagaanira munnakira mu linnya eritalina alifu wallaamu, aba amaze okumalirayo ddala ekiyitibwa ekyo. Kati nga wano wagambye ta'amun, aba amaze okubunya buli kyonna ekiyitibwa akamere tekaliyo. Buli kyonna ekiyitibwa akamere omuntu ono tagenda kubeerako nakaafuna kukakulya konna. Mu aya endala yagamba nti nno tagenda kuba nakakulya konna illa min dhari'i, okujjako kye bayita dhari'i, nga dhari'i gabeera maggwa amakalu agayitwamu edda akasana ne gakakanyala ne gakalira ddala omutali wadde otuzzi twoyinza kusimbako mannyo kunuunamu. Ago amanya amaggwa bwe gati ge bayita dhari'a. Kati amaggwa ge bayita dhari'a gagambye nti yegenda okuba emmere yaabwe, naye bw'ogenda okwetegereza nga si mmere. Allah ayagala kubagamba nti waliwo kamere konna. Okumanya nga si mmere yamala n'agikomekera n'agamba nti la yusminu wala yughni min ju'i. Kati eyo si mmere. Omwogezi bw'ayogera bw'atyo aba ayagala kugamba toyinaayo kantu konna k'ogenda kulya. Kati Allah agambye nti la yaakuluhu wala ta'amun, tewaliyo kakulya konna omuntu ono agenda okubeera mu muliro kagenda kusembezebwako nti alye, illa min ghisilin, okujjako ekyandibadde ng'ekimusembezebwa, ekyandibadde ng'ekimuweebwa. Kubanga eno mustathina eri mu nkatho. Mustathina eno nkutule, mustathina enkutule yeeriwa yeyereese mustathina nga si jinsu ya mustathina minuhu. Mustathina minuhu ta'amun, ate bw'aleese mustathina n'aleeta nga byakunywa. Kati bwaga nti wala ta'amun, tewaliwo kakulya konna kagenda kumuweebwa, illa min ghisilin, okujjako anaaweebwayo ghisilin. Nga ne kyebayita ghisilin kyeki? Kyebayita ghisilin lwe luzizzi olusaayisaayi olugenda okuva mu bantu abagenda okuyingizibwa omuliro, olugenda okukulukuta nga luva mu nnyama y'abantu abagenda okuyingizibwa omuliro. Allah subhanahu wa ta'ala agenda kukolayo engeri y'omwala, ng'omwala ogwo buli lusaayisaayi n'oluzizzi oluva mu bantu abagenzi ab'omu muliro, ebyo biina gye bigenda okukulukutira. Bwe biba nga bigenda kulukuta eyo nga bikulukutira mu bantu ab'enjawulo, bigenda kuwera. Abantu abo bwe baliba baagadde ku kyokunywa kyonna, bagenda kubasimira bintu ebyo. Nga nkugamba nti kyebayita ghisilin ye swadidu ahli nnaari, olusirasira, olusaayisaayi, oluzizzi olugenda okukamulwa okuva mu nnyama y'abantu abo abagenda okuyingizibwa omuliro. Tebigenda kubeera byakunywa birungi, bigenda kubeera byakunywa
ebiwunya ebitamalira ddala nnyonta era ebitasobola kugasa muntu yenna senga aba yeekamiridde mbwa agezeeko okubinywa tebigenda kubeera nga bimumala. Hadisi gye nnina nga eva ku Ibn Munzar ne Ibn Abi Hatim agamba nti nno Ikrima naye yagyogerako ne Ibn Abbas n'abyogerako ng'omubaka sallallahu alayhi wasallama yagamba nti kye bayita ghisilin dammun wa ma'un wa swadidun lusaayisayi n'oluzizzi n'olusirasira tasiiru min luhumihim ebigenda okukulukuta nga biva mu nnyama yaabwe olw'okuba nti nno omuliro guliba gubakoze ekigambo ky'amaanyi nnyo ennyama yaabwe egenda kubeera nga etulukuka olusaayisaayi oluzizzi olwo olusirasira bigenda kubeera nga byegatta wamu bikuŋŋwanire mu kifo kimu. Omubaka sallallahu alayhi wasallama yagamba law anna dalwa min ghisilinin yuhraakun senga wabeerawo akalobo akaseneddwa mu bintu ebyo ne kajja ne kayiibwa ku nsi kuno lantana ahlu dunya kulluhum abantu bonna abasangibwa mu nsi bandibadde nga batuukibwako ekivundu okuwunya obubi okw'ebintu ebyo bonna bandibadde babifuna. Abantu b'omu duniya bonna bandibadde bafuna ku kivundu ekiva mu bintu ebyo kye bayita ghisilin. Erinnya ghisilin liva mu kigambo ghusulu. Erinnya ghisilin lijidde ku wazinu ya fi'ilin, lijidde ku wazinu ya fi'ilin ghisilin nga kiva mu kigambo ghusulu. Kati ebiyitibwa ghisilin byebyo ebiba binaaziddwa okuva mu mubiri gwo gwonna, era amazzi bw'oba onaabye amazzi goonaabyemu ne gagenda ne gakuŋŋwanira mu kinnyemmanju, tuyinza okubiyita ebyo ghisilin kubanga byebivodde bwe bukokkoliko ebizza ebikyafu ebigenze ne bikulukutya nga biva ku mubiri gwo okuva ku mutwe paka ku bigere. Omubiri gwo gwonna guvuddemu obukokkoliko obwo obukuŋŋwanidde mu kinnyemmanju, ebyo babiyita ghisilin. Kati obukyafu bw'abantu abagenda okuyingizibwa omuliro si bukyafu bwa kko na ttaka na ttosi oba oli awo ebikwata ku mibiri gyaffe ku duniya kuno. Bo bano omubaka sallallahu alayhi wasallama yagamba nti nno omuntu yenna agenda okujja ku lunaku lw'enkomerero ng'omubiri gwe gwaliisibwa haraamu, nga gwaliisibwa haraamun, kullu jismin, buli mubiri gwonna, namat ala suhti, ogwaliikirizibwa naye nga guliikirizibwa na bintu biva mu haraamun, fannaaru awla biha, omuliro jahannama gwe gugenda okubeera nga gukamula haraamu oyo okubeera nga akuva mu mubiri gwo. Kati ebyo ebigenda okuva mu mubiri bigenda kuvaamu mu ngeri ya lusaayisaayi, luzzi
busirasira. Twala ekyokulabirako nti nno genda otemye ennyama ku mudaala, ogiteeke ku luti, ogiteeke ku sigiri. Ennyama eyo etandika okukaaba oluzzi, etandika okukaaba oluzzi olumyukirivu ejjovujovu bwe lityo, n'abantu abagenda okuyingizibwa omuliro emibiri gyabwe gigenda kuvaamu ebintu bwe bityo. Kati Allah subhanahu wa ta'ala agambye ti wala ta'amun, tebagenda kubeera nakakulya konna illa min ghisilin, okujjako ekigenda okubaweebwa mu kifo ky'okubeera nti nno balina ekyokulya kyebaweebwa, bagenda kubawaamu ghisilin, bagenda kubawaamu ebintu ebyo ebicaafu ebiva mu nnyama y'abantu abagenda okuyingizibwa omuliro. Allah subhanahu wa ta'ala kwe kukomekkereza n'agamba nti tewabangawo muntu yenna yeegomba wadde okuyoya kugamba nti nno yandiweereddwa ku kyokunywa ekyo oba ku kyokulya ekyo. Lwaki? Kubanga la yaakuluhu illa alkhafiun, teriyo agenda kuweebwa kyakulya ekyo era temukirowoozangako nti nno ekyokulya ekyo kirungi, temukirowoozangako nti nno ekyokunywa ekyo kirungi. Okujjako kigenda kuweebwa alkhafiuna, abakozi b'ebikolobero, kigenda kuweebwa bantu abakozi b'ebikolobero. Ekigambo bakhafiuna kiva mu kigambo khata'u z'ensobi oba z'ensobi abantu ze bajja bakola. Wa akbaru lkhati'a, ate ekisobyo ekisingira ddala okubeera ekinene omuntu kyagenda okujja nakyo ku lunaku lw'enkomerero, yoyo eyagaana okukkiriza Allah, yoyo eyagaana okukkiriza Allah. Bw'oba ogaanye okukkiriza Allah, kiba kitegeeza nti nno ogaanye okusembera gy'ali okumufuula mukwano gwo. Kati gwe ani agenda okubeera mukwano gwo? Ani agenda okubeera mukwano gwo ku lunaku lw'enkomerero? Y'ensonga akugambye nti laisa lahu lyawma hahuna hamimun, wano waali baali ng'asembezebwa jahannama. Allah amugamba nti wano woosembedde, ate mu lunaku luno lw'olimu togenda kubeera na mukwano gwanfiira, mukwano gwo gwosobola kubulira ku buzibu bwo wadde asobola okukusembeza. Terina, togenda kuba na mukwano awo wooli boosembedde, ne mu lunaku olwo lw'ogenda okubeeramu togenda kuba na mukwano gwonna gw'ogenda kubeera nagwo nti gukusembeza obeere kumpi nagwo oba gwo gubeere kumpi naawe. Wagaana okukkiriza Allah, ate era wagaana okuwa ku bantu emmere. Gwe emmere gwe wajeeriranga ebyafikkangawo n'obiyiwaka, n'obiyiwa eri ku dustbin, n'obiyiwa eri kasasiro. Kati wagaana n'okufunako okwo mu bantu, okubeerako okwo mikwano gyo, osobole okubeera ng'ogiwa ku mmere. Oba oliawo ekyo kigenda kukusembeza okumpi mu maaso ga Allah, kyakulema. Allah agambye nti nno falaisa lahu lyawma hahuna hamimun wala ta'amun illa min ghisilin. Kati omuntu bw'atyo ku lunaku olwo olw'enkomerero togenda kubeera na mukwano gwo agenda kukuba kumpi ku lusegere. Lwaki? Kubanga olunaku olwo lugenda kubeera nga lwakuddukaŋŋana. Buli muntu yenna agenda kubeera nga adduka oyo gw'alirabako nga bamanyiganye, agenda kubeera nga amudduka. Ogenda kulaba ng'odduka bakadde bo oba mumanyiganye nabo bakumanyi, bagenda kudduka naawe obadduke. Baganda bo bagenda kudduka naawe obadduke. Abaana bo babuwala oba babulenzi bagenda kudduka naawe obadduke.
kati omukwano gugenda kubeerawo. Kati Allah subhanahu wa ta'ala n'agambira ddala nti omuntu ono tagenda kuba na kyakulya kyonna. Ekyokulya kyabadde ng'agamba nti la wala ta'amun illa min ghisilin. Ghisilini gyajjeemu kyandibadde kyakunywa. Kati bw'abanga aleese nti nno tagenda kuba na kyakulya kyonna n'anywezaawo ghisilini nga ghisilini kyakunywa, kiba kitegeeza nti ebyokunywa ebyokulya byonna abigobye. Ebyokulya abigobye, anywezezaawo kyakunywa kyokka kyanywezezza. Naye ekyokunywa kyanywezezza agambye nti kiri min ghisilinin, kyayise ghisilini. Bw'oba okyetegerezza obulungi mu butuufu si kyakunywa, kubanga ghisilini bye bicaafu ebigenda okuva mu nnyama mu mibiri gy'abantu abagenda okubeera mu muliro. Ebicaafu ebigenda okuva mu nnyama mu mibiri gy'abantu abagenda okubeera mu muliro nga biki? Olusaayisaayi, olusirasira, oluzizza, olwo bigenda kukuŋŋwana olw'okuba nti nno abagenda okuyingizibwa omuliro bagenda kuba bangi. Bigenda kukuŋŋwana bikolere ddala luzzi lulamba kwe bagendanga okusena. Naye nga bye basena okuwa abantu abo babinywe biwunya, bicaafu. Omubaka sallallahu alaihi wasallama nkugambye nti yagamba nti senga abantu abo baweebwa, senga bafunayo daluun, endobo nesena ku bintu by'abantu abo abagenda okuba mu muliro, ne bajja ne babiyiwako okwo kuno ku nsi, ne bitonnyako okwo kuno ku nsi, byandibadde okuwunya kwabyo kwandibadde kuwulikika. Buli yenna awangalira ku nsi kuno yandibadde akwata ku nnyindo olw'obuyitirivu bw'okuwunya kwabyo. Olaba kuno ku nsi abantu abalina toys neziteebwa, senga enkuba eba etonnye ne babita ne bikulukuta. Bwe baba bakabita bwe bati ababa okumpi mukwata ku nnyindo, naye bwe bimala ne bitambulawo akabanga nga okuwunya kwabyo kukendeera, ate mmwe abali awo okumpi mmwe mubifuna, mmwe mubiwulira. Abali ewala tebamanya nakumanya nti balina n'ebirala bye baatadde, balina ne toyi gye baatadde nga oli ali wala. Naye kakati nno bino eby'abantu b'omu muliro byetegereze. Allah subhanahu wa ta'ala agenda kubiwa abantu bano mbu babinywe, naye nga tebikubikako ku nnyindo, tebikubikako nnyindo, biwunya, ate ekirala byokya, tebinywebwa. Allah subhanahu wa ta'ala kwe kuga nti la yaakuluhu illa alkhati'un. Bino ebyokunywa bye batenze teri yasobola kukikubako nnyindo nti akisike akiyingize mu kamwa ke. Nedda. Okujjako bagenda kubiwaliriza buwaliriza abantu abo aboonoonyi, abo alladhina yaksibuuna alkhati'a, abo ababeera ku nsi kuno nga bakola bikolobero, bakola byonoono, bebokka abagenda okuweebwa ebintu ebyo. Kati kyetulina okukola, tulina okwewalira ddala ebyonoono, ebikolobero ebinene. Waliwo ebyonoono ebikolobero nga binene ddala, nga omuntu ayogera bikolebwa lulimi, nga bw'oba okyogedde, oba oyogedde khati'a, oba oyogedde ekisobyo kinene ddala,
omubaka sallallahu alaihi wasallama yagamba nti oluusi omuntu agenda n'ayogera ekigambo ng'ekigambo ekyo kyayogeredde la yulki alaiha baalun, takitaddeeko na birowoozo nti alina kyayogedde naye ng'ayogedde kinene, fayulka biha fi jahannam, ekyo ekigambo nekimusuuza mu muliro jahannama obutaguvaamu. Ebyo ebigambo ebinene bwe bityo tubyewale. Ne wabeerawo n'ebikolwa nga omuntu asobola okubikola nga binene. Waliwo ebikolwa byendabye wano nga ebikolwa ebyo bikolebwa bwereere bwa muntu, bikolebwa ekiyungu kyo kye bayita obwereere bwo. Omubaka sallallahu alaihi wasallama yagamba nti nno ebikolobero mukaaga binene ebikolebwa ekiyungu kye bayita zakarun, ekiyungu kye bayita obwereere bwo, ebikolobero mukaaga nga bikolebwa bwereere bwo. Omuntu yenna akolako ekimu ku byo mal'unun, oyo mukolimire. Ekikolobero ekisookera ddala, omuntu yenna nakihu rajulin, omuntu yenna akozesa obwereere bwe nga abuteeka ku musajja munne, ekikolwa kye bayita ekyokusiyaga, ng'okikola ku musajja munno, gwe obeera mukolimire. Kati bwe baba babala abagenda okujja nga bakola ebikolobero ebinene ennyo, abagenda okuweebwa ku byokunywa ebyo bye tugambye nti Allah byakomekeza nti la yaakuluhu illa alkhati'una, oyo abo be bakola ebikolobero ebinene. Owookubiri akola ekikolobero ekinene ng'ate akikozesa kiyungo kya bwereere bwe, ye muntu agenda mukazi we n'amugenda fi duburiha, n'omuyita mu kkubo ery'emabega mukazi wo, yes, naye mukugenda n'omuyita mu kkubo ery'emabega oba okozesezza ekiyungo kyekyo ekyobwereere bwo, naye ng'okoze ekikolobero kinene. Ate abantu babikola, naye mumanye nti bwe muba mubikola nga wadde mubikola ku bakazi bammwe, bakazi bammwe babagamba kubeera nga mubayita mu kkubo lya mu maaso, naye kasita okenda n'okkubo ery'emabega oba okoze ekikolobero kinene ng'obeera mukolimire. Owookusatu ye muntu agatta mukazi we n'amugatta ne maama we. Kikolebwa kiyungo kyo kya bwereere, kibwereere bwo, naye n'obukozesa mu kuba nti ogenda ku mukazi wo ate n'ogenda ne ku maama we, oba mukolimire. Ekikolobero ekirala kwe kubeera nti nno omuntu yenna agenda n'akozesa n'akola ekikolwa ekyo ng'akikola ku muwala we gwe yeezaalira. Okubeera ng'okola ekikolobero ekyo ng'okikola ku muwala wo mwennyini gwe weezaalira, oba mukolimire. Ekikolobero ekirala ye muntu yennyini akola ekikolwa ekyo n'akikola ku maama we mwennyini amuzaala, gwobeera kagwa ensonyi oba okoze ekikolobero kinene nnyo. Kati hadhihi alkhataaya, ebyo byonna ebyonoono bye tugenze tumenya bibalwa nga byonoono binene nnyo. Omuntu agenda okuweebwa ebibonerezo bino bye twogerako, bino ebikolwa
aba mwabadde atambulira. Ekikolobero eky'omukaaga ye muntu yenna ayenda ku mukamulirwanaawe. Mulirwanaawo pulizi akuzirira ddala nnyo. Kati si kirungi kunyiiza mulirwanaawo n'otuuka n'okubeera nti oyenda ku mukazi we oba oyenda ku muwala we. Biba bikolwa binene ddala. Bino ebintu byemmenye nyenza okubimenya ng'abantu abasinga obungi mwe batambulira. Naye njagala mbabuulire nti ebyo ebigambo ebyo ebikolwa binene ddala. Abikola abeera mukolimire. Kati la yakuluhu illa alkhafiun. Ebyokulya bino ebyogerwako n'empisa gye bagenda okuyisaamu tebalina gwe bayinza giyisaamu okuggyako oyo omukozi w'ebikolobero ebyo ebinene. Njagala mukkirize tusabe Allah subhanahu wa ta'ala atutaase tuwone okukola ebikolobero ebinene ebigenda okututeesa mu muliro tufuuke ebyenyinyalwa. Nga n'abantu bennyini abali mu muliro bagenda naawe kwewuunya nti ate gwe ng'ate oweebwa ebibonerezo bisukkiridde ku byabwe bye bafuna, era nga n'okuleekaana okukwo kuyitiridde ku kwabwe anti obadde oli mukozi wa bikolobero bino ebinene. Nsaba ekitiibwa Allah atuteeke mu bantu abo yastami'una alqawla, abawuliriza ebigambo ebibasomesebwa, fayattabi'una ahsanahu, ne babeera nga bagoberera ebyo ebiba bikyasinze okubeera ebirungi mu byo. Essula yaffe ekyali mu maaso era sandyagadde kwongerako kubanga tugenda kuyingira mu topiki ndala nnyo etali eno gye tubadde tutambuliramu, era okumanya nga egenda kuba ndala nnyo. Allah subhanahu wa ta'ala topiki gye tugendamu agenda gikulembeza na kulayira, okulayira okutali kwa bulijjo. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ab'ebitiibwa, njagala kumaliza na hikmatul yawm, ekyokuyiga kyaffe ekyolwaleero kyennandyagadde ffenna tufune kitubeerere kyakuyiga, tutambulizeewo obulamu bwaffe obwa kuno ku nsi, ku bino bye tunoonya ku nsi, era tukitambulizeeko n'ebyo bye twagala okunoonya nga byakusiimwa mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala. N'ekyokuyiga kyaffe kigenda kuva mu biraamo bya Lukumaani bye yalaamira mutabani we. Mumanyi bulungi nnyo nti nno Lukumaanul Hakiimu, Lukumaani omusajja omugezi, yalaamira mutabani we ebigambo bingi nnyo nga byonna bya kigezi ddala, era mutabani we ebiraamo bino byamuwangaazisa ku nsi kuno ng'ali ku bwerinde bw'amaanyi, olw'okubeera nti nno taata we yamulaamira ebiraamo ebyayitirira obungi. Okumanya nga byali bya kigezi nnyo, n'ebimu Allah subhanahu wa ta'ala yabituwaako ne mu Qur'ani. Mujjukire nti nno buli ekyajja mu Qur'ani kyajja nga kirina ensonga nnene ekireese, ate era nga kitambulira ku kintu kinene. Naye ku biraamo bya Lukumaani Allah yatuuka n'okubeera nti abituwaako ne mu Qur'ani. Ebiraamo bya Lukumaani bino byali biwerera ddala biraamo 1000, byawerera ddala. Yalaamira mutabani we ebiraamo ebiwerera ddala 1000.
twafuna omukisa ne tubanga ebimu ku byo byatutuukako. Naye yagamba Lukumaani yagamba mutabani we nti ya bunayya, mutabani, innama ju'ila laka udhunaani, mazima bakuwa amatu 2 wa ainaani, ne bakuwa n'amaaso 2 wa lisaanun wahid, ate lwo olulimi ne bakuwa lumu, tebakuwa nnimi 2. Ekigendererwa litakun, kirungi bibeere, ma tasma'u, byowulira, wa ma tara, n'ebyo byogenda olaba, bibeere bingi, aktharu, bibeere bingi, mimma tatakallamu, bibeere bingi okusingako kwebyo byoyogera. Amakulu byoyogera birina kubeera bitono nnyo, byolaba bye biteekeddwa okuba nga bye bingi, ne byowulira bye biteekeddwa okubeera nga bingi. Naye ate gwe byoyogera biteekeddwa okubeera nga bitono ddala. Ate n'amugamba nti nno walisaanuka fi hadira, ate kimanye nti Allah bwe yali atonda olulimi lwo yalutonda n'aluteeka mu fensi, n'aluteeka mu sseŋŋenge, nga ne sseŋŋenge gwe lwe yateekamu ge mannyo, nga wadde baakugamba oyogere bitono, ate olulimi baaluteeka mu sseŋŋenge mu fensi, nga si kumala googerayogera, wabula oteekeddwa okwegendereza ennyo ku ekyo ky'ogenda okwogera. Si kubeera nti nno kiyinza okulumya olulimi lwo, si kuba nti nno kiyinza okulumya olulimi lwo, sooka kumala kulowooza olabire dda nti ddala ekyo kituusizza olulimi lwo okuva mu fensi yeeyasame, lulimi lwotandika okuzannya muli lwogere. Kati nno ab'ebitiibwa abampuliriza baatuwa amatu 2, tuli baddembe okuwulira bingi, ate amatu gaffe tebagateeka mu fensi, go gasobola okuwulira byonna bye gawulira. Baatuwa amaaso 2, tuli baddembe okulaba bye twagala. Okulaba kwaffe, amaaso gaffe tebagateeka mu lukomera, wabula olulimi baatuwa olulimi lumu, ate olulimi olwo olumu ne baluteeka mu fensi, nga fensi gye baluteekamu ge mannyo, nga kiyiteekeddwa okuba nti nno tubeere nga twegendereza nnyo ku bye twogera, tuleme kubeera nga tubyenkanya ku bye tulaba ne bye tuwulira. Wa barakallahu fiikum wa jazakumullahu khaira wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.